Hajat Minsa Kabanda yaniriza abenganda ne RDC w'ekitundu kye Buyende Lumama Sulaiman era ng'abanjulidde obubaka bwa president n'okusaasira kwe. Hajat Kabanda ategeezezza nti basazeewo okutuula mu kifo kino okukakasa nti ssente zituuka mu bantu abatuufu abaafiirwa abantu baabwe ku Freedom City. Era balabe n'ewaziikibwa emirambo okwewala abaagala okukozesa olukujjukujju. Ndeese amataba ga president era ng'atumiddwa vice president. Wanga, batumye okutuula mu nsonga nga minisita w'e Kampala balina okujja n'ekita RDC ba DPC babiriwo okusobola okulanga tugusa ensonga eno. RDC mukulu nnyo mu kintu kino kubanga yamanyi we twaziise, yamanyi ebyabadde mu kitundu kye, nzija nga simuga n'ekiba kikyala. Jo tuwa ssente ng'amabugo niyo abantu ne otadde ku State Square wabaddewo abantu bangi abadde bagamba nti nze nannyini mufu, nze nannyini mufu. Ogenda okulanga oziwadde omuntu omukyamu. Kati era ne gwe twamuwadde obukadduka kuba nabadde ngenze nanga ate okumulaba nga mmusaasidde kuba nabadde nga Kampala nagenze e Busega nkole ki mulabe bambikirire nga kanoonya omukyala ne mulaba tebikyatuuseewo nga ange nti pulezidenti yabalizanga bugo namukubidde essimu kuba nadde nfunye essimu ye ne mugamba ki niyo abantu bangi ng'ekyatuuka ebwengo nga mu bitundu ebirala embaale bakwata ssente baziwa omuntu nga tesiye nannyinizo twagala twetata w'omwana ne maama w'omwana. Wanaategeezezza nti eggulo maama w'abaana bamuwadde obukadde 5 ng'obulala babadde baagala bbuwa taata kyokka bwe batamusanzeewo basazeewo okumukubira essimu okumubuuza eky'okuzikolera era naye abasabye ssente zonna obukadde 10 buweebwe maama w'abaana. Minisita zimukwasizza era olumaze ne bagenda kukijja bwe baziyisa abagenzi nga balombeddewo n'edduwa. Abamu ku b'enganda basimye obuyambi bwa gavumenti n'okujeebaza okubadduukirira mu njega eno. Twebaza pulezidenti w'eggwanga okutukubagiza nabanga afaayo eri abantu olwokuba nti eraze nti enyoleddwa nnyo n'abantu abaafiiriddwa abantu baabwe. Twebaza pulezidenti ne twebaza n'abakulembeze, twebaza vice pulezidenti ne minisita wa Kampala olw'okubeera nga bazze okubeera nti batuusa amataba mu famire eno. Minisita agenze ekyebando gy'asisinkanidde taata w'abagenzi Dr. Haruna Sserubi ng'alabise ng'omunyiika ave nnyo olw'enjege eyatuuseewo. Minisita Kabanda ayongedde okubagumya olw'enjege eyatuuseewo. Ibrahim Sabunya, Dawuta TV ya Masukuru.